Oyo weevu takuyombya ate takutiisa. Weevu newemuwa emmana n'ogikomba tasobola yasanyalala. Weevu bamuzaala mulema bamuloga. Weevu amala kulinnya mizimu okuzina emmana, amala kusamira. Watakowola mpewo zeewaabwe tazina mmana. Weevu yalemala bakaloga. Weevu takutiisa talina na kyagamba muveeko. Nosobola okugenda. Oyo n'owosana kyo mu bikunta. Okuleka okunyama kiri ensana kiringa lubaale. Kibala kutikka mizimu. Musajja mukulu n'olya ensene n'olya amabizzi n'olya ebigodo by'embizzi n'ogatta ensene n'olya bana nze neewuunya bino ebisajja, nze neewuunya n'ebyo ebisajja byammwe. Wankinyampa nze nasulako ne weevu. Weeva nnyampa ozuukusa muzuukusa olubi alina obutono mulinga entaana okuba mukube omukuba ng'ola okudda engulu omusika n'okinnyogoga. Weeva nnyogoga ennyindo alinga akabizzi n'okomba ku mimwa gye annyogoga alinga embwa. Alina emwa gimunnyogoga ng'embwa asinga n'omusajja wa booda okunnyogoga amatu. Era nze mbewuunya basana weevu. Kyasamira lubaale omunaku. Weevu takutiisa. Lubaale we mwavu. Kyasamira lubaale wa bannamagoye otomutyanga. Totya na weevu toddamu nakwogerako erinnya. Olunya n'odyogerako olunaku lwonna ne lukusala. N'otuula olunaku lwamba lwakwogerako weevu. Toddamu kwogerako erinnya mwana wa maama. Eyo mbwa. Weevu yasamira lubaale omwavu. Yasamira lubaale wa bannamagoye. Bw'abeera mu lya nnyogoga abanga lubaale. Njijjako enzikuyo ku mannyoko olinga ebyenda by'emmana. Tomanyi olinga n'amatako oba ongulako ogula. Oba tongulako eri. Abasajja baavu gwe olina ssente ku mannyoko byonna olaba akunkumuka binege. Oyagala ya time wa 10 ate onjasamira olinga emmana. Ongabyako mannyo. Olinga ebituutuli by'ettaka oba ogulagula. Oyagala ate ya time wa layisi abasajja benjoga nabo bamanyi ku manyi naggo olinga ebyenda by'emmana. Andegerako amannyo. Olinga ebituutuli by'ettaka olinga ebifundo. Oyagala kimazi. Ate sente oyinza n'obutazikuddiza ne sikuwa nekyoyagala byenda ggwe. Oddangayo okugala ebyenda. Tonneepikirako tosaana kuzina mukazi nawe weepika. Olina akasolo kakulinga embalabe naawe omanyira abantu olwasaamirira. Nze tommanyira olinga omuwaata gw'ettaka tommanyira nakummanya nze nakona bakasitoma bamanyira nga ggwe amazzi. Bastard foolish olinga effundo. Totawaana kunzina. Tonzina ndabe we nnaawumba oba naabotoka ennyuma. Oba kati tonzina tonzina mukwano ogagawala nnyo ozimbe ebizimbe ogule kampani namba ku mannyoko. Bw'oba tewanzina kati olina kati mazzi ggwe ku mannyoko. Olina kati nanola wekyenjera kyonna kyonna kyakunkumuka olina kati mazzi ggwe ku mannyoko kiringa ebyenda by'ettako. Olina ki? Nze neewuunya kano akasajja gino emidumu gy'abasajja gino emiwowongole. Gwe naawe oli awo olinga muwaato gwa binege na mmana wayasaamirira ku bantu. Olinga akatipa k'amatako naawe kati ggwe nze neewuunya n'abakazi abazinwa. Gwe naawe ng'ogenda ku makya ng'onsonsekamu akakantu ko akakulinga akagalo k'omwana omuto. Okasonseka mwani. Nze nakuwa n'abasajja abannyampako obunyampi gwe mmano zino za loko bumu naawe omanyira abantu gwe okyasobola okuzina omuntu. Ofuuta wenna olinga omulamba olinga entaana naawe oyasamira. Katonzina ndabe wempumba oba wembotoka mazzi ga mbizzi. Katonzina obe mugagga nnyo be wakabiko mannyoko boda zonna okutomera ogole n'ebizimbe ogole n'emmotoka mannyoko olinga ebyoya by'emmana. Toddamu kummanya nze tonyimayimirako. Muyimayima bubi. Okeera ku makya okuyima ng'oyimira ku nze mazzi ga mbizzi. Gwe nsobola n'okukulumako akasolo ne nkawanda mayiro 4. Okeera ku makya nga nkwemmana gwe mazzi ga mbizzi gwe. Kyasama ki? Ate ne ndigana. Nze obusolo bututunda bannange emmana ze njeza ne neewuunya n'omukazi gwe. Nze neewuunya kuzina okubanga wazina nnusula. Gwe mukama ne wateeka abantu mu nsi abantu babiri sikwa kasolo ggwe. Gwe mazzi ga mbizzi gwe byoya. Bannange oba mmwe mwavaawo tujja twegattako ne Kibuye azunza. Mwe twalyangana mmwe. Twalyangana mmwe okujja wano mu bizinesi yange mmanyire. Nze ndi nze nina serebu. Nze nkuyamana buyambe ate sente zo zimpadde nsobola ozinywamu ne soda ne sikuguza. Nze nzinza obutakuguza nge tonjasamirako munnange. Eno li Kampala Road genda eri ku Kibuye Street gy'oba ogula mazzi ga mbizzi. Eri waggulu gye nze ne wange Kampala Road. Ndi Kampala Road mwasamira. Wamma oyagala ate sigenda nakukuwa kati mazzi ga mbizzi. Ojja kumumpa soda wa. Sijja ama Airtel aweddewo. Airtel. Ani ate sijja kuguza byoya. Ate ne sente sijja zikuddiza. Gwe njasamirako nnyimirako. Eyo nnyima ye gye nnyima gye muyimayimamu mugenda muyimira nnyimira ku bantu. Sala ebyoya. Tonjasamira olinga akatipa k'amata. Kakkana wano omusaba bulungi nnyamukuwa kuba sente wazimpadde dda. Sikuyisaawo kujja kungulako amaduuka mangi bakyolesa wano ebinege bye eby'ebitundu. Kali ebinege by'embuga. Mwantematemadde nze oba tongula kugenda ku mannyoko olinga ebyoya by'emmana. Onjagala komba mu ttaka omanye nti onjagala. Komba omuliro. Jangu onnuna kati akanyampa. Nuna akanyampa mmanye nti onjagala nnyo byoya ggwe. Gwe ssebo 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 kakkanya ebyoya byo. Sooka osale n'ebyoya osooka laba nno. Gwe naawe oli musajja olina akasolo kakulinga embalaba oyogera. Bwe bano ababulira mu bikunta. Atandika omunoonya ng'atandika okwefundikira ennyuma mukira nga ng'ente bw'alampa ennyumba. Obadde ki? Omanyi bayita emmana. Ozo ne ku mmana ggwe. Oli awo wonaawona olinga binege. Ate nja kukuzina nkata mpola. Nina mpola nja kukalakata ggwe. Nja kukalakata nkumalimu n'amaalo nja kumalako ekikuwujja. Nja kukuzina ate ne ku ssimu nsobola okukuzinirako. Manya ndi munyiivu obadde ki? Kuulinga. Sala ebyo yankuzina ompulire. Bisigana temuliza nene. Gwe mazigo nze passport nja ntonjesamirako onoonya okunnemesa okulinnya ennyonyi matako. Toyimayima kakana nagamba nja kutonzako ebifuli mu kamwa. Kuulinga, kuulinga byoya ggwe tonjesamira. Bagambe sigiina, kiima kinno ku makya. Oyima olizina n'ebikere, olizina n'ebingiringiri, oyimayima nnyo, oyimayima ne mu bbanga oyima. Kuulinga kakkanako mazzi ga mbizzi. Matako gwe.